Okwogera kwa President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine wane Mayuge mu Busoga olunaku olwaleero nga azze okukyalira abantu b'e Mayuge bamulaze omukwano mungi bamulaze okwagala era wano asinzidde n'ategeeza ensi yonna eggwanga lyonna nti Bannayuganda kati mube bagumu essaawa yonna ebula ennaku mbale ye bw'atunula ku ssaawa ye emulaga nti obudde buweddeyo obugenda mu State House tere ssaawa yonna tugenda kuyingira mu State House agenda kulayira Bannayuganda bafune ku President omujja omuvubuka omuto ata ataina gubuto guyise guboze ataina nkanyanyanga ekyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ategezeza nti temuddamu kutya abasirikale abamulaba mubasanga aba prison aba UPDF aba police aba traffic yenno musirikale gwe musanga mubongeko kubanga abawagizi bankyukakyuka era bamaze okumutegeeza bamaze okukkiriza bamaze okusalawo nti essaawa yonna bagenda kwegatta ku Bannayuganda n'ategeeza nti ennaku ebulambale era kati abalambale nammwe mubalembale nti essaawa yonna akade kagenda kuvuga nti nno kati tuggwera ntebe mu State House n'olwekyo nti abasirikale bano bo bamaze dda okukkiriza nti bagenda bawa obukuumi Bannayuganda nga mugenda entebe mu State House n'olwekyo nti temuddamu kuba musirikale yenna temuddamu kuvuma musirikale yenna temuddamu kusooza musirikale yenna tinammwe abakyala bamulaba omusirikale nga alina byakugamba kkiriza bukkiriza omugambe naye tumala okuyingira mu Uganda empya ngenda kuwa abalongo agambye nti kino kigenda kubaawo mu nnaku ntono nnyembale kale kamukuwe President Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ebigambo abikwegambire ye kennyini obiwulire nti ennaku ezitwala mu 7 ziweddeyo era ye bw'atunula ku ssaawa ye eri ku TikTok. Our power, people power. Everywhere. NUP. Kunga, Mayuge. To you. Sanga ilo kukubo na kuu. Abantu webusoka. Abanyankole mwabalabye. Echabade Fort Portal machilabye. Abatolo mwabalabye. Echabade Kasese mwachilabye. Abakonzo mwabalabye. Echabade Kabale mwachilabye. Abachika mwabalabye. Echiri Ebusoka mwachilaba. Abasoka. Katibanange tetuina budde bungi olwaleero tetuina budde bungi ebibya bisinga babyogeddeko kimbuye walanyi waliwo mwana jangu toto omwana ze nambuzako alina kyagambye yagada kiŋŋambe nga mwena muwulira nakikebwagende. My name is Wattoria Musa. I am the representative of NUP in all primary schools in Mayuge. Ono mwana struggle ajikulembera mu primary school. Buli omu ku mmwe osobola okulembera struggle oba mu ghetto oba mu kirombe. Benabade mu Western Uganda yona bampade fumu ne bampane engabo. Bwezize wano mu Busoga mukimanyi bulungi nti we nali wano mu 2021. Mwampa bwona obubonero bw'obukulembeze. Mbadde challenge bwe bampadde enkasa eno nga te nannyini waayo yafa bamutabusi mu nnyanja. Kano kabonero ak'abaana abangi.
bangi abagenze ngabafa munyanja ababera ku social media ku TikTok mula babu video obwabana ngamajega jane gabasalako ne basamba matokabwe nageza ko kuga no mulabanga kirira nabulira mu mazinafa jagala mu manyeti chimanyi bulungi nyo twaba wa ekisubizo ekyo bwe twali wano era njagala kudamu nga sina kyenayogedde okubategeeza nti ene nkasinge najitwala naye njakomawo nayo wane mayuge njagibadiza ngambadiza n'ennyanja yamu njakukomawo wane mayuge njakubadiza enkaseeno mwe bavubi mwe ngambadiza n'ennyanja yamwe eyo ennyanja Katonda yajibawa ennyanja bajjajja bamwe bagikuuma ennyanja bwe bulamu bw'abantu ba wano ennyanja si ya Museveni ennyanja y'abantu ennyanja nga tumaze okuba Museveni order number one amagye gonna gayina okuba ku mansi n'abatunda balisiba ennyanja lwaki mbagamba bino ebintu manyi nti mubimanyi nti Museveni afubye okwavuwaza bannayuganda kuba abaavu be bangu okufuga Museveni awambye buli kintu ekivaamu ssente mu nsi yonna si wano Busoga wokka yatandikira Karamoja n'awamba ebyobugagga byayo n'abiwa mukazi we namufula minister of Karamoja wadde omukazi tamani ya deete yasoma na kusoma n'awamba goldi yenna yenna ali mu Uganda oba ali Kasanda oba ali Mubende oba ali Busia kati ofisi ya goldi yonna mu Uganda eri ntebe ebirombe byonna babigabana bwe kitaba kya Museveni kibeera kya Sale bwe kiba si kya Sale kibeera kya Sodo bwe kiba si kya Sodo kibeera kya Geneti bwe kiba si kya Geneti kibeera kya Muhoozi bwe kiba si kya Muhoozi kibeera kya Lwabogo ebyobugagga bya Uganda byonna birina kubeera bya Uganda kuyamba ku gold nagenda ngapa ettaka ly'abantu mwena bali mu ettaka ly'ebibira lyo n'abalibye ettaka ly'abantu mu Busoga balibye mu Buganda balibye ekala moja balibye ne apa mu mambo kanayo balibye kuyambao ne mwanyi emmanyi ze twasomerako nga bazadde baffe asobola kuwerera nze tata wange yawerera abaana 40 bazadde baffe bawerera abaana nga bo tebasoma nenge mwanyi ze zitusomesa emmwanyi nazo ayagala ziwamba ng'akozesa feke bineti nga tetumanyi bineti musajja mukadde ayina ekibuto ayina ekikofiira abeera eyo ntebe kubanga omululu gweyongera bweyongezi kati ayagala n'amairungi bweyabaawo otegera kati baagala famire yaabwe yebeefuga amairungi nga omuntu yena yena okupanda ayina kubanga bawadde sente bweyabaawo n'enjaa ye yennyini nayo ne bagiwamba bali makomera babasibye myaka ebiri myaka esatu myaka etaano kubanga bakusanze ne kapiina naye nga bo sifaamu zonna zonna bwe bazina nga famire kati si kipya okuba nti Museveni ayagala n'amazzi gonna ennyanja bagisalamu zipoloti akolagana n'abachina ayagala kumekinga shuwa fena fena tuli basirevu be nga tufukamira waali batuweya ekikumi tokola aba abachali baffe bangi tokola aba artisi bangi abayimbi bangi abannabyobufuzi bangi bannamadiini bangi abakulembeze b'ennono bangi bonna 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 abafuze kati abafudde babbeega tetwakigaana so tuli wano olwaleero tetuza kusaba bululu nkidamu tetuli wano kukuba kampeyini mutulonde nedda mwatulonda dda
chi elanze wano njogeranga president wa Uganda wala naye ngatemuna bakusanyuka watemwanonda mumanyito buyinza babu wamba eno kampeini jetuliko si ya kubasa babululu kutulonda kampeini jetuliko ya kujako dikiteta bie mwano na bisoro kubera nga biko la makuru kampeini jetuliko onakuluwa lero abaya munda babulu unji kampeini jetuliko lwa lero ya kudiza bantu buyinza muse mbiraba ena kuntono nyeziise Ekaboni, dictator wayo, gwaita Ali Bongo, bamujeko. Bamujeko, nagenda ku social media, nagamba abantu banange muogane, banange mukubekerera mu ntasi, kitegeza ki, nti abantu webalina obuyinza obusembayo. Tuza wano kubajukiza nti mamu ina obuyinza, era musobola kikola, ne mujako dictator. Kubanga amanyi bamayita mubate mukakuta mwe ngabantu omuntu ena ina sobolo kuwamba obuyinza n'abafugira ku mudumu gwe mundu twandi bade twa ku wadoyo mu 70 ne tumujako twatu musinga ekikuli tumusinga ne stylo tumusinga na buto tumusinga na magezi ne twagala mwe abantu mwe abantu memba mwe disobuyinza bamwe nga muli bangi nnyo mulaba kye mukoze bano olwaleero njagala opasa ba temukikola kubanga munyumirwa temukikola kubanga Bobi Wine yazze wano kubamanyi temuze kulaba nze wabula muze kubanga ffe tukikirira ekirowoozo temukkiririzaamu kubanga bino bye twogera twogera ebyo ebibali ku mutima tusobola kubajukiza bujukize baboyi muina amaanyi ago era mugakozese tuli wano olwaleero okubajukiza kyemusubiddwa okuva dictator Museveni abo obululu bwammwe mwe abasirikale abali wano abali mu uniform n'abatali mu uniform twagala mumanye kyemumisinga nabagamba katisinge miaka jakawele hivili nga buli mwezi mufuna asinga kufuna sente ndunu aina kufuna 1 million mwaka kufuna salari mwe abasirika ya bayu PDF abali wanu kate miaka hivili nechitundu jiri ya mieze mekejo mieze hivili mwe na mieze kumbi makumi ya sati Museveni ya kabasu vya ezo sende buli mwezi wandi wadofu na milioni emu gwe kopolo gwe private kati njagala mumanyeti Museveni ya avalumia yala mwabasirikale abantu babisoka tuza wano kubajukiza nti Museveni ya alemeza ebei yebi kajo wansi Museveni alemeza maje kunyanja Museveni yati siza abantu bafi ndi wano lolero nayo kuvayo tuva mukulonda Olivia Rutaya ali mukomera olwalero somebody say Olivia Rutaya Olivia Rutaya ngakuliyo mtu ngagamba Olivia Rutaya Olivia Rutaya Olivia Rutaya Olivia Rutaya mumuite ne mukomera jali amanyeja watu webu soka ba mulimu Olivia Rutaya machete ya sili ababana bona bona bali mukomera baba siba ababana baba sibira bwerere ba political prison atibaina musango ababana tino kubanga tuba banje luna kulwa lero banji nyo bali mukubabata banji baba busawo bakanata nabalala so tuli wano okubajukiza kite tuze just vya kulonde bwa matulonda da twagala kujja ko dictator twagala okubazu kusamwe comedy bigiro chokede kera njaka nchongere nchibajukize tituli mukubategeka mwe muchimanyeti anytime mugerenga manye chokola buli lunaku Museveni wasigala nga chatufuka abali mukwe wala sente nga mwe mugendo zisasula mwe abali wanolwa lero
Neme mulese waka. Na watana bakuzaliwa. Buli muna Uganda bamubanja milioni emu ne mitwalo chenda. Kati zanda lokwazi weze milioni biri. Buli omu nawe gwenazi kubanja. Kama muno bakubanja milioni emu ne mitwalo chenda. Bakubanja milioni emu ne mitwalo chenda. Si milioni emu ne mitwalo chenda kumbi milioni biri. Bakubanja milioni emu ne mitwalo chenda. Kama muno ne baby wo. Kubaza dejo. Bamubanja sente zezimu. Ne baby wo kubaza dejo. Bamubanja sente zezimu. Ya ziria. Izo sente mwemu gene okuzisa sura baganda bangu. So, kwetubela anonga tuwa jukiza, katuchikola kulafi. Museveni, agenda kufuwa nyonyonyo, okugula wakule mbeseba mwe. Agenda kufuwa nyonyonyo, okubasi wako mutawaniwe. Museveni, ayakala, eno, ayakala muno bufula, bukama we. Ayakala kufu, kubufula muno wakabaka, muno si wakabaka wa Museveni. Tuza wano bajukiza. Singa Museveni teyapa bululu wafe singa manuali logate lila wane usoka wewa singa mu Uganda yona mu East Africa yona mu Africa yona wewa singa abana abato abatana bakwetuka abazalanga tibana bakwetuka wane usoka wewa singa abantu abavu ne Museveni yajano neyeunya ehe kwe gamba neyeunya byakoze wane usoka wano wasinga wa teenage mothers wasinga wa na baba musomero kubanga yata nchoke na menstruation period na taina sanitary pad wane usoka abantu wa usoka muino kunyika ofisingo mtu ya namo Uganda eno wenalinga ndi muto eno yali industrial town ya East Africa wane usoka wane usoka we watandikira omuga okusinga gwebbe okuba gwebbe imusiyo na ba Egyptian e Egypt bagaga kubanga river nayo etandikira wano kati ngambo tenti abasoka ebasinga obwavu echo bakigenderera ebyenjigirizano byebisinga okubeera ebyononefu wano mu busoka wano busoka we wakole mwa masanyalaze na emu mwemu singo kubanga temuina masanyalaze mu Uganda wane busoka mwemu lina vikacho nivayi waja koku sente ntono nemu wanabana na emu mwemu singo utanywa sukari wano mbusoka tuso wolo kena maso na evi zibubi ya busoka venambi manye na ye njaga la kuogela ku solution solution ya kujako dictator Museveni kubato wali chigenda kutelera nebo anajana abajamu mtu omu ajamu mtu alaye amwe alie akute nga wazungu webako langa nga wafuna mu omu nebamu anakuta na gamba febusoka tuteride na inga dale busoka mutelede so ndi wano okubaju kiza mikwano jangi tituina mission tetujivanga ko mission ya kujako dictator badikteta basobolo baja kwa mungeri nyingi nyo tuwage na mkalulu nga tumanyini msebe na sobolo kaba ne tuwage na mkalulu nga tuwaga la tufune legitimacy era mwatu wa legitimacy insonga la chumusebe ni katitatu kuwa nga utambule siyo na kuwa nga tuwa mututemu International Criminal Court na andi badesi sobola kubela ano singa watu kubieda kia kasi na masasi tetuli wano kubanga msebe ni achu sise mbisa tuwa mkute waline tu biamula watu madenga tutambula msebe ni tuwa mtutene mutabani wa International Criminal Court era tuwa mkambie njikwe msebe ni katuko mao Uganda tutuina msangu tukenda genda yonaje tukenda tukulinzo tukube otute kamera kweziri oja kuwa tuwa evidence ya tukuteko alas owe kwa nagalika wa Museveni sente nga kekamu wa mundu
Kubanga bano ba dictator bona bona bana bazei ba Mobutu ba Bongo ba Bashiri ba Museveni aba dictator bona bona bali abazungu be babakozesa kati zena genda elimu bazungu kwanze ndi mubi ateba manyi nagenda ku TV za benemba kama mabazungu mwe mwe mukole ya dictator mwe mukozesa dictator ne baswala Nema tuwala na wamu koti yawe. Onakulu alero, Museveni, omukuwa kwa ICC, kwa International Criminal Court. Kumuli mubu lako, nema tabani wawe. Kati omuku wago, kwekuwa kumuli mubu lako, me muina kukola chi. Me muina kuma muliro eno wansi. So tuba tamula munga, tuba prepare. The message moja jifuna Siki no moja jifuna Akabane no moja kafuna Muna wangaba muhimu sewa no ne mutambula mkubu Kambabuzi Singabuli wemu chingoru nakurumu Nga jifuadeo naba kolabu eva chu Namwe ne muhimu kabu emu chu Mulo woza dikiteta sobala kutaba mekaa Mamulo woza tuli abantuba mekaa wanu Muna member 2020 geta abantu ngabi 12 plus ne mpaka kati omugwa gumuli mburago atatu jagonyweza neza neza nganda bange temukiriza mutie nabako wa message ndala message enkuru ya kuja ko dictator mungeri yona esoboka so wala banga wano bayimuse tosigalange waka kubane bo sigale waka bajja kusangayo waka bakutireyo iwaka Nebo noimuka wamune bana Uganda balala ono dictator bataina cha tugamba tusobola kususa Uganda ya fe enyanja neta mikono jamwe enyanja mamu ino jewa ze sobola bakulembera naena mamu ino kubera ona lo Njaka nopawa mauli legano, kineba na basirikale bama nyama zima. Era kuchisele kitufu wonaba genda tuweka tako. Sabo sanga wa polisi, wama msirikale. Mubonge ko. Mugame chaliwa angetuli na wewewe lelemu. Mama chala, wasanga wa msirikale, musumi ze. Mugame wetuja kwa dikteta, ujamu wa balongo. Alongo, alongo. Echinala, jangalo kubasaba. Toloba chituli banji nyo. Tuba dena discipline. Tuba dena pisa nungi. Tukola babato, naba kanda bendi, neba pastor, neba father, neba sheik. Onaba tuwagira. Mbasaba mkume mpisa. Mbasaba mkume nga muli discipline. Tunokulaga ekifana nyecha Uganda mpia. Ababi, bewa masebe na wasiba matai, abo babi. Awana banja, babi. Awanita mongo, babi. Baba sende zabantu, baba mataka, baba na mabati. Oh, nemuba na mabati. Yaga la kumaliriza, kwa tunaje tugende walala. Gamba saba, eno message jemba wate, mojitambuse. Binevikamba vipa kambi ni yamza chaliwa Hedi kutuwe zunu zangi Njaka lopa sawa So basaba nebanyabu Tuba wano Na yetu sawa Musigale kukroundi nga mukolo omulimu Musigale nga mutambuza message Chidamu, Museveni, tusobolo mwija kwa anytime, tuwanga tuli ready. Edaba mula vange songayo na, namo musitukirangamu. Okweka la kasa kuli mumateka. Chidamu, okweka la kasa kuli mumateka. Namukiriza ngomukie na wagano okweka la kasa. Edaba mula vange angawaliwe songa mukolanga chi. Mwaba lenyo mwebalide kumpuliriza kukama lampiru nukisi. Obubaka bwa president mbuulidde bunyuvu buwombu sufu
abachala abasirikale baffe mbasubize nti tumala okujja ko dictator mugenda bazalira abalongo era bosinga n'omusirikale tomuvuma tomuvola tomukola kintu kyonna obula mubonge ko mugambe gwe chali waffe tuli nawe era weberiremu agambye abasirikale abamula abali naffe era ku kiseera kitufu bagenda kutega tako tugobe na chemalira we kakuta mu 7 agambye tukume mpisa tukole mpisa embi tukume mpisa babu muntu atwagala kuba tukume mpisa ababi agambye yeyo we kakuta mu 7 saba minister we Nabbanja Anita Among n'abalaba mu government abasibya matai agaye wano ebabba golodi wa Uganda ne bamuteka mu nyumba zawe bamutunda bebabbe mwanyi bebabbe enjaga abebabba mayirungi bebabbe ebijja ebyennyanja ku nyanja bebabba buli kintu ebikajjo babibbe buli kimuba kibye obubbi bwabasukka tebataliza buli kantu bekebala abakabbu n'olwekyo ffe tubebanja ulo ku bo tetubeera ababbi tetubeera abemisemisi tubeera abemize emibi tetubeera abefujjo mu lugendo lwe tulimu olw'okwenunula titubeere bampisa nnyo tetugenda okujja ku gavumenti ya M7 ate mangu nnyo agambye nti ekyo ekiseera kigenda kutuuka era twaba okugaana okwekalakaasa ng'okwekalakaasa kuzze ngawe musitusa olwaleera bwe musitukanga nga waliwo ensonga yonna eyeetagisa okwekalakaasa so yonna sobola tutta ffenna ebigambo bya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine byasibiridde abaana be Mayuge byasibiridde bannayuganda obuvunaanyizibwa bwaffe okweddiza ebyobugagga byaffe okweddiza ensi yaffe nti abeemayuga ennyanja yammwe si yamwa M7 si yamagye era Kyagulanyi olumala okulayira bw'ati oda esooka amagye gave ku nnyanja gadde mu balansi agende gakola ebirala oda eyokubiri ennyanja eddire mmwe bannannyini yabagivubi abakuliddeko abawangaaliddeko muvube mu nnyanja yammwe so si kutta baana ng'abatya okuba okuvuba agamba nti nno Uganda egenda kukyuka era kati mwai M7 omuggwa gumulimbula go gumutuga gumupipye takyana kyasobola kukola kubanga yatta abantu abasoba ebibiri mu 2 ngalowooza bintu bigenda kuba byangu bigenda kuba byamannyo wenu ne kumbe Kyagulanyi agenda mutwala mu kooti y'ensi yonna nti era mu kooti y'ensi yonna gye tuli mwai M7 gye yatwalibwa omuggwa gumwetuze kyovola batakyasobola kuba wadde kati ya gas nti singa yakubyedda ti ya gas singa yakubyedda emiggo singa yamenyemenyedda abantu teyandibakkiriza kukuŋŋaana bwe bati naye olw'omuggwa gwa ICC atya era nti Kyagulanyi yamuwoninga nti nzija gwe mwai M7 ngenda kutambula Uganda ngenda genda buli we njagala ogezeeko ŋŋaane ogezeeko okuba abantu ogezeeko otutte ojja kuwulira nti mwai M7 atya omuggwa omutuga kivula tanina kuba muntu yenna tanatta muntu yenna kuba amanyi ebiva mu ICC teba byangu kale byebigambo bya President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine eri bannayuganda eri buli omu okulaba bannankyukakyuka ntufuna enkyukakyuka mu nsi yaffe mu ggwanga lyaffe tulina okubyekolera ffe okulanga Uganda etereera tuteekewo ensi abaana baffe gye baleeyagaliramu buli omu gy'aleeyagaliramu buli omu gy'aleesunga okuwangaaliramu abali ku kyeyo tubonaabona nnyo naye ate nga twalintaza okudda waka netuyagalirako ewaffe netulya ku mmere nnungi netulya ku ttooke netulya ku mugoyo netulya ku jjuuni nga ddungi so si bino ebyene ebiba byakajjuuka n'olwekyo ffe tulina obuvunaanyizibwa okuddiza ensi yaffe okununula Uganda yaffe bigambo bya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine President mbaagala nnyo Mukama Katonda bankuumire tujja kuba tuddamu tuwayo ebigambo bwanabakkiriza oyo Gurudeni Namugereka mweraba.